Banange munyambe. Mpulira byengatta tebigatta. Simanyi nsinza oba atamanyi kugatta simanyi. Kubanga omubaka w'opposition ongambye ovudde mu ntula za paramenti. Wedimi. Kubanga gavumenti yawamba abaana. Tebaleeta, tebanyonyolera. Nukamba kwedimi, tugenda nozire ntula za paramenti. Netuchikiriza. Chokate. Nengulaba ku TV. N'abantu bozize mu ntula za paramenti. Ate bolina boku TV o discussinga. O discussinga chi. Lwaki mutuuka okulowoozesa ensi zino ze tujja okulaajaniramu nti Uganda ebulidinga okutulaba ng'abasiru nti Uganda esitemu. Kiki ekikubeeza ku TV n'omuntu gw'ozize gw'osuubira nti akutidde omwana akuwambidde omuntu wo gw'ate n'obeera ku TV ensi yonna wakiriko paalamenti omuntu we mubenda ayinza obutamanya kibadde mu paalamenti naye ku TV. Togera amazima. Nora nambozi, ngatude ne suba minisa gundi, bali mtu discussing, nga baka ya nilao. Nora ba mkuru wa uwezo wa mfumira, atude ne kula ije, ba discussing, nga baka ya nilao. Kwe gamba mwongo wa mwete wichi manyinti, mwa mpromoting a TV za abali. Wanubogo ya kapromoting a TV ya Kampala, kwata kungu, mwoteke wano, itawaiso wa mfumira, kubayi na vibe. Leta kula ije, bajja mkube buzo, wakatama ibu ya bidamu, chigwe lao. Abantu bajja jidaba, wali atu wale business. Ntie programu eyo, elabibwa, bantu bali corporate. Kati zeta business yogu, atunda benza, atunda jipu, tulangiri wano. TV yezo ze mubera konga mkaya nilako. Zaka kona documentary mmeka, nezigenda, nezibuza, abantu abawambidwa abantu babwe. TV zo zaachaza mchala wa angadia. Zino obutambi. Singadu wachite zaasoka kugenda. Negamba katugende wa wachivalama. Tugende wa wagundi. Tugende wa wagundi. Baletuo obutambi wa gambi mchala wa angadia. Wa gambi ono mmanyo. Chochiri chitia. Mpromotinga TV zaabali. Wachi mtulowoze 7-2 bitali bituufu. Ongambi paramenti ojizize. Chokole ku TV no mtugoze paramenti. Waraba kwa demu 7 inga tude no bote. Wana amini. Hati bino bifuzi bya kintu kikulu tewali kintu kikulu olwedda wambi abantu bo odduse naye mu paramenti mwa kugamba nti paramenti mwazize kizimbe paramenti yeta ekizimbe kye kitayogera kwabula Museveni oyina logiki President Museveni oyina logiki oyina amagezi fetuli eno tugamba bambi bazize paramenti ku TV mu babonna. Ne mukaya nilao, ne mukaya nilao, ne mudeka. Ogendo gamba banage Uganda bleeding. Ogamba kenu ba Uganda jejobi ya nibane Uganda bleeding. Nga wagamba ye bleeding. Chinga balina ku TV wana. TV yo kuyite gana. Runa kuchilo ulabiyo TV yezo. Nga ziku tezikuwa bobo waini. Obanga ziku ba biesi jenga. Alimu kufuga agenda gundi. Wezimu kubye live. Choyo ya galo gamba ba yite kuchi. Kuchitebe bagambe nina yenja kugamba atajja bileke. Social media weri kati. Goza mchalobo naba ina TV. Nebo naba ina TV. Baina simu za smart. Temurozi sagwanga antino lili stable. Ate ojo omudu seko mparamiki. Muli ku TV mukayana. Katipuruga mwezo ze mukoranga mukayana. Tufuna muji. Omane ya wambi omuntu wafuna muji. Uganda funa muji. Uganda funa muki. Kale nyezo kwa sitegera nyo bya mubamu tegeza. Nyeze kunze tebigatta. Oduse mu parliament yo muntu ate mwesinga nyo ku TV era mu tudde babiri. Kale zira yonna yonna zira ne ku TV kwali zirako. Kubanga abantu abali mu buyinza ba NRM bwe bajja ku TV tebena kibagamba abantu ne audience teba ako. Kyovola batabasola bale tabokka. Kyovola banti UBC ekyazaba NRM boka tolina program musatu zomanyiko muzi boycotting boycotting a TV boga boy TV yoyo ekyazaba abantu ye promoting abatemu boycotting
Mutulowoze sabina mwe.